Abatuuze b'e Kazo Central Zone 1 basobeddwa oluvannyuma lw'amutuuze munnaabwe ategeka sekeriya mu kibi bw'atunuza omwana w'emyaka 7 mu mbuga ya Sitaani. Kigambibwa nti mukibi azze ng'asobya ku mwana ono amannya agasirikiddwa emirundi egiwera buli lw'abadde atumibwa okugenda ku luzzi nga mwenu kikumi. Naye bajjajja n'atuma amazzi omusajja n'ankwata n'anteeka mu nju. Tukitegeddeko nti omwana abadde asobezebwako abadde abeera ne kitaawe oluvannyuma lwa nnyina okunoba. Tusaba Namutebi Sofia amanyiddwa nga Maama Fiina okuvaayo munaye okudduukirira omwana ono okumuyambako kubanga ababeera bokka maama waabwe yagenda. Ab'okumuliraano bagamba nti balabye embeera z'omwana ono nga si za bulijjo. Kwe kutemya ku kitaawe asangiddwa ng'aweereza ku bizimbe anoonyeza abaana be ekyokulya. Taata ono ategeeza ab'obuyinza ku kyalaba ku Temu TV ne bamutwala ku poliisi y'e Kawempe ebyembi n'atoloka ku basirikale n'adduka. Ningendako mu ddwaliro ne baŋŋamba omwana baamukwata kituufu. Nange omutima ne nnennyamira muli. Oba omwana wange mulwadde simanyi, oba mulamu simanyi kituufu. Tebanaba mujjako kuba baagala ssente. Mu kiseera kino omwana embeera gy'alimu mbi nga tasobola kutambula oluvannyuma lw'okulumizibwa. N'ebibiina byonna NGO eziri eyo bwe ziba zirina obusobozi zijje ziyambeko kuba ne kitaawe w'abaana tabasobola nyaabwe naye yagenda atyo. Ffe nnyo okunaaza abaana baffe kuba lw'onaaza omwana wo olina ekyenjawulo ky'omulabako kyabadde talina. Omwana ategeeza nti mukibi aludde nga musobyako nga musobeza okumuwa ssente. Yampa ssente. Mukutwala mu nyumba yakugamba nti mugenda kukola ki? Nkusaatimanya. Nsaba gavumenti ennyambeko nzijanjabe omwana wange ayinza obuvunda. N'agamba naye nsangawo ebintu bingi nnyo bye bankola kirabika bya fitina, nsangawo simanye amalogologo ge bansuulira birayika bye byankozesezza ebyo. Tumwami yabadde mu kasaaluuni wansi eyo, mukyala we yagendako mu kyalo. Kati bw'agendako mu kyalo, mu bwana abadde bujjaawo abulaga firimu akola ki, alabika we yakafunira. Maama Fiina omukulu w'abasawo ab'ekinnansi aye tuludde nga tumulaba ku mawulire ng'ayamba abantu ab'enjawulo, naye nsaba naye naffe ab'e Kazo atudduukirireko. Abaana muleke kubalagajjalira. Naye ekirala ekireeta ekyo abazadde amu tofa ku baana bano basiiba enjala. Omwogezi wa poliisi mu Kampala n'emiriraano Patrick Onyango alambuludde engeri mu kibi gy'abatoloseeko n'ategeeza nti batandise omuyigo gwakangavule. Bajja n'omusibe ne batandika okuyingiza omusango. Tebaatutegeezezzaako oba poliisi abadde ku kawunta nti ono omusibe kubanga yabadde naye nabo ku sayidi eri nga bano bayingiza omusango ono n'atandika okutambula ng'agenda. Godfrey Katongole yakusakidde eggulu eno ku lwa Bukedde TV.